they brought to him a man ne bamuleetera omusajja sick of palsy. ng'alina nga Yasanyalala. yasanyalala Lying on a bed, nga yeebase ku mukeeka. and Jesus, seeing their faith, Yesu bwe yalaba okukkiriza kwabwe he said unto the sick palsy, n'agamba oli ono omusanyalavu Son, nti mutabani, be good of cheer. nti guma, Your sin has been forgiven. ebibi byo bisonyiddwa. And behold, Era laba, nti laba, certain of the scribes said with themselves, abamu ku bo abasomesa b'amateeka ne bagamba this man is blaspheming. nti omusajja ono atuvvoola. And Jesus, knowing their thoughts, he said, Yesu ng'amanya ebirowoozo byabwe yagamba you think of evil in your hearts. nti mulowooza obubi mu mitima gyammwe. For whether it's easier to say, Nti kiki kiriwo ekyangu okwoga thy sins be forgiven, nti ebibi byo biwonyezeddwa, or do you say, oba okugamba nti arise and walk? situka otambule kyekyangu. But ye may know Nti naye musobole okumanya that the Son of Man has power on earth nti omwana wa Katonda alina amaanyi ku to nsi forgive sins. okusonyiwa ebibi. Then he said to the sick of palsy, N'agamba eri omusanyalavu, arise, situka, wake up from your bed, situka okuva ku mukeeka and go into your house. ogende eri ewakaawo. The man arose Era omusajja n'asituka and departed to his house. n'agenda ewakaawe. Glory to God. Amen. I've started with this part Natandise n'akatundu kano specifically because in life kubanga lwaki? Kubanga mu bulamu we tend to want to find the easier way out. tunoonya nnyo engeri ennyangu okuvvuunuka ensonga. Miracles, Ebyamagero signs and wonders, era n'obubonero byonna ne byewuunyisa they flow easily for Christians bikulukuta nnyo eri abakristaayo who understand the doctrine of God abategeera enjigiriza and who y'obwakatonda understand the mercies of God. era abamanyi okusaasira kwa Katonda. So we are saying that it's easier for Christians to Kati understand tukyagamba nti kyangu nnyo omukristaayo okutegeera the doctrine of righteousness ensomesa y'obutuukirivu because of God's grace olw'ekisa kya Katonda and His mercy. n'okusaasira. So when we go back to the scriptures, Bwe tuddayo ku byawandiikibwa we get to know that this was the lesson tutegeera nti lino lyali essomo that God was trying to impress on the church. Katonda lye yali ayagala okusanyusa eri ekkanisa. And this is in Matthew 9, Era kino kiri mu Matayo 9 up to 7. okuva ku 2 mpaka ku 7. Glory to God. Ekitiibwa kidire Mukama. So when he said to the Pharisees Bwe yagamba eri Abafalisaayo that it is easier nti kyangu nnyo to say that thy sins be forgiven thee, nti kyangu nnyo okugamba nti n'ebibi byo bisonyiyiziddwa. what did he mean? Kiyali So kyategeeza. the scriptures show us that he meant Ebyawandiikibwa bitegeeza nti yali ategeeza that once you understand nti bw'otegeera that you have been forgiven by God, nti osonyiyiddwa Katonda, sickness cannot hold you obulwadde tebusobola kuwamba and affliction cannot be your story. era n'okusoomozebwa tekusobola kubeera. I think we interact with people ndowooza tubeera nnyo n'abantu who find happiness in telling whatever sorrows they have gone through. abasanga essanyu mu And that is purely their journey of their story. That is the story of their journey. era nga lwe lugendo lwabwe era lwe lugendo lwabwe lwe bamanyi. Mugendeke wa gundi oyo. Go to another person. He will tell you what he went But they will never testify of the goodness of the Lord. naye tebalijulirangako obulungi bwa Katonda. Glory to God. Amen. The doctrine of righteousness enjigiriza y'obutuukirivu is the axis of simplicity. kwe kufuna omuwaatwa mu bwangu. Glory to God. Amen. It is what makes everything easier. kye kifuula buli kimu It is what okwanguizibwa. activates our deliberateness kye kireetera ennyungiro zaffe in ez'okusumulwa divine truth. mu bwa bwa It is what Katonda. removes the struggles in our kye life kijjawo ebitusomooza mu bulamu to bwaffe have that equation of the supernatural. okubeera n'enkola eyo ey'amaanyi Glory to God. ag'obwoyo. Amen. So if we understand kati righteousness, bw'obanga otegeera obutuukirivu we shall demonstrate the spirit tujja kwolesa mwoyo of his power amaanyi ge with a lot of ease. Glory to God. I think you have seen yourselves. ndowooza mwerabye Whenever you're talking about things in the works
buli kiseera lw'olaba ebintu ebikola Mukama you tend to explain yourself easier. otondika okwennyonnyolako mu But when you try to explain yourselves using the doctrines of the word, naye bw'obanga ogezaako okwennyonnyola ng'okozesa enjigiriza ey'ensi you tend to struggle somewhere. awo munayo olafubana nnyo. Glory to God. Mukama yeebazibwe. Glory to God. Mukama So when we yeebazibwe. understand the righteousness Kati bwe tutegeera obutuukirivu and walk in the realm of the ne Spirit, tutambulira mu nsi y'omwoyo whatever we tend to bring out to our kimu brethren, kye twagala okuleeta eri baganda or baffe whatever we try to bring to the fore, buli kimu kye twagala okuleeta mu maaso becomes easier. kifuuka kyangu Glory to God. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe kanisa. Hallelujah. Amen. In Matthew 8, Mu Matayo 8 in Matthew 8, Matayo 8 the centurion answered and said, this is Matthew 8:8. kati tuli mu Matayo 8 The centurion answered and said, the centurion, who is the centurion in Uganda? Esteri, tubuulirawo. Genda mu Matayo 8:8. Ono ayina ya luzungu. abango No, let's go there. The centurion answered and said, omukulembeze n'addamu n'agamba nti ani ayina Bible y'Oluganda bana? The centurion, thank you very much. omwami w'ekitongole So omukulu w'abasirikale. So the centurion answered and said, omukulu w'abasirikale n'agamba nti Lord, Mukama I am not worthy tesigwanidde that you should come under my roof. nti osobole okujja mu gwansi w'akasolya kange, But speak the word, naye yogera ekigambo and my servant shall be healed. era n'omuddu wange anaawonyezebwa. When Jesus heard this, Nti Kristo bwe yawulira bino he marveled and said to the centurion ne yeewuunya n'agamba eri omukulu and w'amagye those that followed, n'abo bonna abaali bamugoberera, verily I say to you, amazima ddala mbagamba nti I have not found such great faith, sinasisinkana kukkiriza kwa muvundo bwe not even in Israel. sina mu Isirayiri. Glory to God. Mukama yeebazibwe. What does this bring to our minds? Kiki kye kireeta ku nfumitiriza yaffe mu It ndowooza brings to our minds the greatness of faith. kino kireeta mu ndowooza yaffe obusukulumu obuli mu kukkiriza. When the Roman centurion asked the Lord, omulomaani ono omuloomi ono omukulembeze bwe yasaba Mukama, he only said, send a word. yagamba nti weereza buweereza kigambo. The words that that great centurion used ebigambo ono omukulembeze w'abasirikale bye yayogera is what Christ termed as great faith. ekyo bye Kristo kye yayita okukkiriza okw'amaanyi. Glory to God. Mukama So the yeebazibwe. greatness of faith Kati obukulu obuli mu kukkiriza will always be hinged buli kiseera bujja kubeera nga bukugiddwa, nga bwetooloolera bujja kubeera nga bwetooloolera on the liberties of the word mu ddembe liri mu kigambo when we understand its limitations. kabi tutegeera enkola yaakyo. Glory to God. Mukama yeebazibwe. Glory to God. Mukama yeebazibwe. There are times when you have to have faith waliwo ebiseera byoteekeddwa okubeeramu and you n'okukkiriza speak things into being. n'oyogera ebintu okubaawo When you okulabisibwa. speak those things into being, bw'oyogera ebintu ebyo okulabisibwa you have to accompany them with faith oteekwawo biwerekeza okukkiriza and actions. era n'ebikolebwako. But if you only speak naye bw'oyogera obwogezi and leave it at that, n'okireka ku mudaala ebyo you will not accomplish. munnange tekijja kutuukirira. Glory to God. Mukama So yeebazibwe. there are those of us waliwo abamu ku ffe who seek the hand of God abanoonya omukono gwa Mukama by seeking to touch his garment. nga twagala okukwatako ku munagiro gwe. I think you remember in the Bible nzijukira bulungi mujjukira mu Bayibuli that lady who had omukyalo oyo eyalina ekikulukuto she said, if I could only touch yagamba nti singa nsobola okukwata obukwasi ku munagiro gwe his garment, eri ku kyambalo kye I shall be healed. nze mmanyi nja kuwonyezebwa. This is a lady who didn't know God, ono ye mukyala yali tamanyi Katonda but she had faith. naye yalina ate Glory okukkiriza. to God. Mukama Now, yeebazibwe. that kind of faith kati okukkiriza okw'ekika ekyo is good, kulungi but it's not great faith. naye ate si kusukkulumu. Glory to God. Mukama yeebazibwe. People seek deliverance abantu basaba okuwonyezebwa by the laying of on hands. nga bateekeddwako emikono That too is faith. eri ekyo kwe kukkiriza kwe.
but it's not great faith. Nyate nga sikusukulumu. There are those who seek deliverance. Waliwo abo abanoonya okuwonyezebwa, okusumululwa. Through prayer, okuyita mu ssaala, through fasting. okuyita mu kusiiba. That is also an exercise of faith. Ekyo nakyo kimu ku bikozesebwa okukkiriza. But it's also not great faith. Naye ate era nako sikukkiriza kusukulu. Why? Lwaki? Because there is a higher faith in terms of dimension. Kubanga waliwo okukkiriza okw'enjawulo mu biseera eby'enjawulo. Bayibuli egamba that great faith nti okukkiriza is okusukulu the deliberate attitude kweyendabika ey'obwangu to provoke the power of God, okuvvoola amaanyi ga Katonda, to provoke the power of God okusoomooza amaanyi ga to Katonda, operate beyond any human limitations. okukola okusukkuluma entegeera y'omwana gw'omuntu yenna. Great faith Okukkiriza okusukkuluma is the deliberate attitude kwe kukolera mu ddembe to provoke the power of God okusoomooza amaanyi ga to Katonda, operate beyond any human limitations okukola okusukkuluma ku magezi to g'omwana receiving. w'omuntu. Amen. To receiving. Okufuna. Glory to God. Amen. Hallelujah. Amen. So it is the knowledge Kati kwe kutegeera that the word has no boundaries. nti ekigambo tekirina nsalusalo. Glory to God. Amen. Tekina komo. It has no limit. Hallelujah. Amen. Speaking merely can bring an answer. Okwogera mbagirawo kuno kusobola okulaga n'ekiddibwamu wano. Thinking on it Okukirowoozaako can also bring an answer. nakyo kisobola okuleeta ekiddibwamu. So the consciousness Enfumiitiriza that all scripture, nti ebyawandiikibwa byonna, ebyawandiikibwa byonna is profitable. byonna bya muganyulo. Glory to God. Amen. What do we mean here? Tutegeeza We ki? have said that speaking Tugambe nti okwogera and believing is n'okukkiriza faith. kwe kukkiriza. Hallelujah. Amen. But if we know that there is no human limitation Naye bwe tukkiriza nti tewaliiwo kkomo To the word of God, eri kigambo kya we Katonda, achieve. ate awo Glory to God. For example, okugeza. you can be in trouble Osobola obeera mu mitawaana and you need deliverance. nga weetaaga And you okusumululwa, quote Malachi 3:10. n'ojjukira Malakayi 3:10. But when you go to the Bible, Naye bw'ogenda mu Bayibuli, Malachi 3:10 Malakayi does 3:10 not even speak about deliverance. ng'ate teyogera wadde nakuggu. It speaks about something else. Ayogera ku kintu kirala nnyo. Glory to God. But because that is the scripture you have quoted at that time, Naye olw'okubanga kye and you have faith, naye ng'era olina okukkiriza. that is a sign that there is no human limitation. Ako ke kabonero akalaga teriiwo. As long as you know that whatever is in the word Kalabi obanga okimanyi nti buli kimu is profitable, kya muganyulo. nothing can defeat you. Tewali kiyinza. You even quote Genesis 1:1 Otandika n'okwotinga olubereberye emwemu. that talks about creation. Eyogera ku buto. But what you need at that time when you're in trouble Naye ky'omanyi mu biseera ekyo nga oli mu kizibu kyekyo, is deliverance. gw'omanyi But kusumululwa. because that we know that all scripture is, Naye okubanga tukimanyi nti buli byawandiikibwa byonna it can bring healing. bisobola okuleeta okuwonyezebwa. Glory to God. Amen. One can cast out demons, Omuntu omu asobola okugoba eri omuddayi even if in that process ne bw'aba nga abadde mu they quote a scripture that does not talk about deliverance at all. nga yakwata okusula ekyawandiikibwa kimu kitayogera na kusumululwa. Glory to God. Amen. Hallelujah. Amen. It is like someone quoting a scripture in Revelation. Kibanga omuntu omu akwata okusula ekyawandiikibwa mu kubikkulirwa. But what they are asking God for Naye ng'ate kye basaba Katonda is a financial breakthrough. ng'ate banoonya byanfuna. Glory to God. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. Now in Genesis 41:35, Mukati mu Genesis 41:35. the Bible says, and let them gather all the food. Genesis 41:35. Olubereberye 41:35. And let them gather all the food
nti leka bakuŋŋaanye emmere yonna for those years olw'emyaka egyo gyonna that will come, ekigenda okujja, and lay up all the corn. era bateekewo The corn, store. corn kasoli. Amen. What does your Bible say, my brother? Corn. What does it say? Grain. Grain. Amen. See, we are reading. You're reading from the NIV. I am reading from the KJV. You remember the other Sunday I told you that whereas the language in these Bibles might change, the words that are used are different, but they mean the same thing. Like I said, the NIV can say, I don't have money. But when you come to the KJV, you say, let it be known from this day forward that thy pockets are bottomless. But it's trying to say what? I don't have money. Amen. Glory to God. Amen. So, and let them gather all the food of those days, and for the good years that are to come, and lay up the corn under the hand of Pharaoh, and let them keep food in the cities, and that food shall be for sold to the land against the 7 years of famine which shall be in the land of Egypt, that the land perish not through the famine. Glory to God. Amen. The scripture is trying to show us that a nation can be preserved through the word of God. Glory to God. This is just a by the way, Frank. I hope you're watching the kids. I don't seem to see them around. Yeah, good. You know when Mama is not around, there are questions I don't want to answer. Where were you? How come his hair is not cut, but yours is cut? Yeah, so we have to look out for the young ones. Glory to God. Amen. Glory to God. Amen. So what the scripture is telling us is that a nation can perish because of the absence of the word of God. Here the Bible speaks of the time when famine was to come to Egypt. So Joseph told Pharaoh that it was important to store up bread for the time to come, lest over the nation perishes through famine. Glory to God. Amen. What do we understand here? We understand that this is as more as a physical famine. It is a physical famine. There is no such a thing as famine in the word of God, or of the word of God. You know, when you're not sure of a scripture in the Bible, it is best to use the good words of my friend. So this is what he said.
bino byati byagamba. You know, there is this scripture I love so much. Ekyandiko kino kye njagala ennyo. But that scripture is between Genesis Ekyandiko kiri masekati ga and Revelation, eh? kiri masekati g'olubereberye n'okubikkulirwa. But clearly we know the Bible starts from Genesis naye nga tukimanyidde eddwala lye Bayibuli and ends era in Revelation, eh? n'ekkulirwa. So, not to quote a scripture that was not sure of. Kati n'olwekyo ye okwewala mbu So he decided to tell you, mwana, waliwo ekyawandiikibwa ekyo kinkolera. nagala waliwo ekyandikibwa ekyo Naye kikukolera. kiri wakati wa Kiri masekati mu Genesis awo ne Revelation awe. n'okubikkulirwa. But look at this Bible. Naye njalo By the time you go through Genesis to Revelation to get to that particular scripture ekyawandiikibwa ekyo okuva that he likes a lot, kye yawandiikako nze naawe. munnange niyandiyo. Glory to God. Mukama yeebazibwe. So, when there is no word, n'olwekyo bwe waba nga teri aliwo, when there is no word, bwe waba nga tewali kigambo, so for this we shall call it bread. kati n'olwekyo kino tujja kiyita omugaati. In any land, mu litaka lyonna gye tuli it can be destroyed. esobola okuggwawo Glory to nga God. tewali kigambo. Amen. When there is no bread, bwe waba nga teruliiwo In any land. mu ttaka lyonna it can be destroyed. erisobola okusaanawo. Look at Israel njagala otunule Isirayiri during the time of Samuel. mu biseera bya Samwiri. Now let me also use that phrase of my friend. There is somewhere in the Bible where it says waliwo mu Bayibuli wekigambira nti that during the times of Samuel, nti mu biseera bya nabbi Samwiri, when the word of God was scarce. ekigambo kya Katonda bwe kyali nga kyabbula. Michael, now that you know it, could you quote for us that scripture? Mikayi engeri gyokimanyimu ndagala otujjukizeewo. Yeah. So the Bible says that in those words, Bayibuli nti mu bigambo ebyo okay, that is Samuel 3:1, eh? Samwiri 3:1. First Samuel, eh? Samwiri ekisooka 3:1. 3:1. We shall not struggle. So it says egamba bweti that in those days, nti mu biseera ebyo when the word of God was scarce, ekigambo kya Katonda bwe kyali nga kyabbula, there was no open vision. tewaalingawo kubikkulirwa Are you relating? okwolesebwa. Amen. First, we are saying that if there is no bread in the land, twatandise tugamba nti oba tebaliiwo mugaati mu kitundu, it can be destroyed. kitundu kisobola okusaanawo. And here we are saying that during those times, ate wano tugamba nti ebiseera ebyo there was no word bwe waalinga ekigambo kya of the Lord, ekigambo kya Katonda nga or when it kyabbula, was scarce, oba bwe kyali nga tekirabika, there was no open vision. tewaalingawo kwolesebwa. Glory to God. Amen. The fate of this nation, Israel, at that time, enkomerero y'eggwanga lino Isirayiri ekiseera ekyo, we see that it was being deprived. Deprived. What is deprived? To deprive is what should we say? When you don't get, when you're deprived. Tewaaliwo kufuna. Correct, eh? Amen. Yes. Amen. So the scriptures reveal that ebyawandiikibwa bitubuulira nti even during the times of the covenant box, n'ebiseera by'essanduuko y'endagaano, we see that it was a representation tulaba nti nno kaali kabonero of the presence of God. ak'okuberawo kw'obwa Katonda. However, Newankubadde because there was no word olw'okubanga tewaaliwo kigambo, of God in that land, ekigambo kya Katonda mu kitundu ekyo, the people could not be saved abantu baalinga tebasobola kuwonyezebwa from being attacked by their enemies, okuva eri okulumbibwa kw'abalabe baabwe, even if they had the covenant box. wadde nga baasitudanga essanduuko This is all y'endagaano. because the word of the Lord was scarce. Kitegeeza nti kyajjawo olw'okubanga ekigambo kya Katonda kyali kyabbula ebiseera ebyo. Are you going through any troubles? Oba olina kyoyitamu kati eky'okusoomoozebwa. Have you checked yourself to see the presence of the word of God in you? Weekebeddemu n'olaba oba ekigambo kya Katonda mwe kiri mu ggwe. Hallelujah. Amen. Have you checked yourself Weekebedde bulungi to see the level of the presence of the word of God in you? okulaba eddaala ly'okubeerawo kw'ekigambo kya Katonda mu ggwe.
The scarcity that we are looking at here in the scriptures, okubulwa wano kwe twogererako mu byawandiikibwa kwe tutunuulira, or the famine of the word, oba ekyeya ky'ekigambo, these people dare to take that covenant box to Shiloh. abantu bano bagamba okutwala sanduuko ey'endagaano eri Shilo. But do we remember what happened at Shiloh? Naye tujjukira bulungi ekyatuukawo mu kifo ekyo. Hello? At Shiloh, that was a place where they were engaged in battle kyekifo we baagendanga okulwanira entalo with the Israelites. Sorry, with the Philistines. So the children of Israel had taken that covenant box at Shiloh because they were engaged in battle with the Philistines. But because of the absence of the word of God during that time, they fell in great number. They fell in great number because of the absence of the word of God in their land. We can be here and sing Mukama njagala kulaba nolando on our lips, but deep down is God present in us. So we come here and sing, call upon the name of the Lord and be saved. Call upon the name of the Lord and be saved. But when you call upon the name of the Lord, what happens? You invite him in your heart. This is where we see disappointments. But I've called you. But during the night, even during the day, you're there breaking into someone's car. Definitely, God will not work in your life. A nation without the word of God that frustrates the gospel. Where I mention a nation, put yourself. David without the word of God. We just say that where I mentioned, so me I'm saying David. You're innocent. So a nation without the word of God frustrates the gospel. It disgraces the truth of the scriptures. It outlaws the Bible and also forbids prayer in schools. When you go all through that in your life, you will never lay a full manifestation of God in your life. Glory to God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. It's amazing. You know, when our pastor is here and we are seated there, you can't imagine how much grace that is flowing in her because she's at the source. So I am also enjoying myself as I preach to you, as I share with you. So it causes activity in me. So going back to nations, and I'm saying when I mention a nation,
You put your name. I I think you've heard the government of Uganda. I'll put a disclaimer there. Amen. I'll put a disclaimer. Akakwate. Amen. You've heard of breakfast meetings organized by our first lady. Breakfast meetings just to intercede for the nation. Huh? You've had people calling demonstrations just to plead for the cause of the Lord. But all this they can do as long as there is no presence of the word of God in that nation. In this cloudy here. Amen. We will never have the presence of the Lord. Meaning that even if we have that covenant box in us, the presence of God is not there. So these bodies without the Spirit of God, they are just merely institutions. Glory to God. Amen. Hallelujah. Amen. Then they said unto me, I want to close. Fear not, Daniel. For from the first day that thou didst set thy heart to the understanding of yourself before your God, your words were heard, and I came because of your words. Glory to God. The scriptures tell us that heavens respond to the understanding of men.